Aboluganda mukama waffe Yesu yeebazibwe yonna gye muli balamusizza nnyo mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo. Amannya nze Mukisa Elisha. Abangi gwe mumanyi okusinziira bwe natandika bwe navaayo ne njabya society oba community oba akabondo akabasiyazi abalina agenda ey'okugendanga mu masomero ne barecruitinganga abaana mu muzo gw'ebisiyaga nga bakozesa ssente n'ebintu ebirala. Era weewaawo Mukama yali mwesigwa abanaddiini n'ab'ebyobufuzi bwe baalaba sitoori eyo ne bampita bbiiri y'ebisiyaga n'esobola okuva ku ekyo. Neetwaliwo ew'omukulembeze w'eggwanga era n'esayiningibwa era ne liyita ne lifuuka etteeka. Ekyo si kye kisinza okundeeta leero, wabula ekindeese leero nzize n'okulabula n'okutangaaza n'okuggyayo amazima. Kuba bwe tuba mu Kristu tuba baddembe, kuba Kristu bwe bulamu ge mazima. Kakati ekisinzidde ddala okundeeta, njagadde kulabula bonna abantu abakkiriza abasabira mu bifo ebyo oba mu kifo ekyo babeere nga bakimanyi, n'ekyokubiri okutangaaza ku bigenda maaso mu ggwanga, naddala ku musumba Robert Kayanja n'ebigambibwa nti ayina abavubuka be yali ebisiyaga ate n'amala n'abeefuulira n'abasiba. Ekintu kino nvuddeyo okukirumiriza bwe nti nze nga sinnalokoka ate nga sinnava mu LGBT community nali nsabira ku Miracle Center nga gye nsabira era nga ndi mmemba wa church egyo bayita MCC, era nina ebyama bingi bye mmanyi bye nziza okutangaza olunaku olwaleero. Ensookera ddala nze ku bbanga linamala mu LGBT community nali nkimanyi bulungi nga Miracle Center recruitment center ey'ebisiyaga, ng'abasiyazi bonna abaagala okurecruitinga abavubuka abato abamemba baabwe abapya balutinga nnyo ku Miracle Center ne ku Watoto Church ne ku church endala zisigenda kumenya. Era nze nkimanyi bulungi nnyo nti n'omusumba ebyali bigenda mu maaso ku church ye yali abimanyi bulungi nnyo akaseera ku nga nkyali mu LGBT community, kuba nange kennyini nga nkyali agent wa community eyo nakolerako awo. Ate era omusumba nkikakasa bulungi nnyo nti bino ebintu wabimanyi wabula zze abibikkirira. Era waliyo n'emabega ku church nga nkyali mu community eyo abavubuka abaakwatibwa nga balidde ebisiyaga ne be recording ka audio ne bakateeka mu group emu eya church, akantu ne katambula abavubuka abo ne babagoba. In fact babagoba nti babagoba wabula babayimirizaamu ebintu ebyo bisobola okukkakkana okiwulira. So nzize kutangaaza ku nsonga eya Pastor Kayanja egambibwa nti ali ebisiyaga tebawaayiriza ebisiyaga gye biri ku Miracle Center. Era abasiyazi bakolerayo nnyo recruitment ku church eyo, nkyogera nkiddamu nga si kitya. Miracle Center y'emu ku church oba ku kanisa mu Uganda abasiyazi bakozesanga recruitment centers we ba recruitingira abantu abapya okuyingira mu kabondo kaabwe. Number 2, omusumba Kayanja nze yangulako nga siwaayiriza. Omusumba Kayanja yatuma PA we bamuyita Kakomo Enoka n'antumira PRO we public relations officer we bamuyita Julius Senyimbe n'aba wa miliyoni 2 aga cash ne bagandeetera ne miliyoni 2 ku mobile money nga bazisindika no withdrawing ne basindika endala no withdrawing paka miliyoni 2 nga ye kyasinga okwagala okumukolere
olw'okuba nti nalina influence nti story yange yeyaviirako okuleeta etteeka y'ebisiyaga eryayisibwa gye buvuddeko, yamanya nti bw'ankozesa nze ne influence yange okwogera nti no Pastor Kayanja atali abisiyaga, nja kuba nkuba abana abasumba abalala, bamusumba Ssenyonga, musumba Kiganda ne musumba Bujingo n'abalala bonna abavaayo ne bamulumiriza ku nsonga y'ebisiyaga. Bwe bampa ssente ezo, omwami oyo Pastor Robert Kayanja yanteerako instructions nga wandiise questions nga kuteddeko ne answers byayagala babloga be bakubuuze, babloga be benakolanga nabo yali Nelson Bukenya, abangi gwe mumanyinga Bukenya Media, ne Katumba Richard gwe mumanyinga Kabaata. Abo be bantu Pastor Robert Kayanja be yasasula nkole nabo nga tukola defamation posts or videos against Pastor Bujingo, Pastor Ssenyonga ne Pastor Kiganda. Ensonga lwaki nvuddeyo, njagadde okuleeta message eno abasabirayo babirenge ekituufu bo bakimanyi. Nkyogedde, nali sikyogerangako nga ate nkisirikidde ebbanga ddene ate nga nkimanyi nti Miracle Center ebisiyaga gy'ebiri ate n'omusumba abimanyiiko ate abyenyigiramu. Naye ku luno nsazeewo nveeyo mbabuulire amazima. Abagenda okunkyawa bo bagenda kunkyawa, n'abagenda okunsalira omusango bagenda kunsalira. Naye nze mbabuulidde kaatu. Ebisiyaga gy'ebiri ku Miracle Center, omusumba abirimu ate abimanyi ate bikolebwa.